Abakulembeze wakiso basabye abakulu mu gavumenti okukozesa omukisa nga baddu ba Allah bakyagenda mu maaso n'ekisiibo okuyimbula abantu abakwatibwa ku nsonga ezekuusa ku by'obufuzi n'eddiini nga mu kaseera kano bangi bavundira mu makomera. Bano okutuuka ku bino babadde ku kitebe kya disitulikiti we bagabulidde abasiraamu okwetooloola disitulikiti nga bakulembeddwamu Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Galabuzi ekijjulo kya Futali ekyabadde ku kitebe kya disitulikiti ne bategeeza nga n'obuweereza n'emirimu we bufudde nga basigaza Katonda yekka okutaasa eggwanga. Mbako mchalo wa district Wakiso Beti Etho Naluyima asabye omukulembeze w'eggwanga okukozesa obuyinza bwe yekuba mu kifuba ayimbula abaana abavundira mu makomera ag'enjawulo. Kimenye era kitama kubanga wakati ate mu bisiibo okyawulira abantu bafa kakati naate ekyo ngaokirese fenno mu kisiibo kino twongera okusaba alawulire essaala abenga akwata ku buli mukulembeze asembayo alina obuyinza okulanga bannayuganda babonaabona olw'enzikiriza zaabwe olw'ebyo bye bakkirizaamu mu by'obufuzi bave mu makomera kuba losaba kubanga otuli wakati mu kisiibo naye nga wakyaliyo abaana abakaaba bambi abamu baliyeeyo nabo basiraamu ate abalala nabo bakristaayo naye tebasobodde kulaba nga basiibulukuka ng'abantu abalala bwe babeera kubanga baliyo lwakyo kye bakkirizaamu by'obufuzi n'olwekyo mu ngeri y'enjawulo ekino ekisiibo tukiwaayo nga tusaba ate abeera abo abantu abasibira abaana obwereere nti abaana bakaaba ffe ebbanga lye twetaze ekitali ebbanga lye tugenda ebizira ovaayo amaziga n'ennaku geekutta ng'otunuulira amabujje ge balina ne bakyala baabwe ogamba mukama jangu eri eggwanga Uganda. Dr. Matia Lwanga Bwanika, ssentebe wa disitulikiti Wakiso agamba nga disitulikiti bayita mu kaseera akazibu nga kati n'emisala gy'abakozi girwawo okubatuukako nga nabo abakulembeze tebakyalina kyakolera bantu okuggyako okwagalira omutonzi. Omulango gw'olwatu nga yaakulira enzikiriza bwe tumusaba awulire bamaseeka bonna kwe kwongera okuvunnamira Allah asobole okukyusa mu mbeera y'ensi ey'abantu. Abantu bonna bali bubi, omusuubuzi akaaba, omulimi akaaba, buli kimu buli muntu waali akaaba ate kati yo mulimi ekimukaabya kubanga bwamala okukungula ate teriyo babigula bwe bagenda okubigula babigula ddondolo n'atajjaamu n'ezo ze yakozesa. Waliwo obubonero bw'olwatu obwetagisa ennyo essaala kubanga ffe ng'abantu yadde nga tuli mu bifo by'obukulembeze byenjogera yakakati oba ey'edda nti balaba makooti naye ng'ekyamazima amagezi ag'okusalira abantu be tukulembera tetukyagalina. Nolwekyo nsaba buli mukkiriza wonna waali tuwongeewo eggwanga lyaffe Allah atukyusizeemu abeereko n'ekyenjawulo kyatukolera tusobole okuba nti n'abantu babeera mu mirembe ne mu ngeri ebaweesa ensa. Ate ye Sheikh Yasir Kulumba nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'obuyisiraamu ku ludda lw'ekibuli bw'abadde akulembeddemu okubuulirira abaddu ba Allah yennyamidde olw'ebyenfuna by'eggwanga ebyeyongera okugootaana buli olukya ekiviiriddeko abantu okwongera okwekengera bannaabwe. Omuntu nga obadde oyoboya ekikulungutana n'asala busazi nga tazze gy'oli n'akwata sayidi endala mu bitooke oyinza olugendo olusazaamu n'ogaa nti wano walabika si walungi. Naye man asbaha minkum aminan fi sirbihi, omuntu waabukeesanga nga talina gwe yeeraliikirira, muafa fi jasadihi, nga talina kamuluma. Abantu balina endwadde naye nga bakyani we bazitwala banaamujjanjabirawa. Wabula Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Muhammad Galabuzi yeebazizza abakulembeze be Wakiso olw'enkolagana ennungi n'abayisiraamu era nga yasokedde ku ddwaliro lya Wakiso Health Center 4 n'awayo ebikozesebwa n'obujjanjabi. Enkolagana ennungi gy'olina naffe ate n'enkwata y'ebintu egyokikwatamu Allah tabaraka wataala tumusaba akulingisa amadaala oba okukyoliko ate akwongere ku kirala kubanga akola bulungi asiimwa. Wabula abakulembeze abalala be twogeddeko nabo beebazizza ssentebe Bwanika olw'akaweefube ono okusiibulira abasiraamu buli mwaka. Ate nenaku zino ekkumi ezisembayo tekikolebwa buli omu naye tekiraga nti alina omutima ogwagaliza alina omutima omulungi era tumusaba ayongere ebikolwa eby'ekisa kumpi buli wamu. Abasiraamu bali mu kuyambako bannaabwe abatalina, tusaba singa kino kya buli lunaku mu Buganda wano mpisa yaffe okwatirako bonna abatalina.